Atendereza wagromiswe oikitaffe Tonda ne mama namugereka abango bwangwa mu bwangire bwabo ndi kitangara nkusindika ekitangara ndi kwagala nkusindikira okwagala ndi bumu nkusindikira obumu ndi mirembe nkusindikira emirembe mbogombogo kyewagula erizaala enkambwe gwakasigwa kuzikira balamusizaako bakika namwena abampuliriza mbiti byamwe ebyenjawulo twebaza kitaffe Tonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe embiti byabwe ebyenjawulo nate twakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru Katonda atudde munda munzalamusa Katonda atudde munda mugwe nga Katonda yetengeredde oli waddembe okubuuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera nga owuliriza so bisule mu ggulu kaawe yongeyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu nga tunakubeera nga tutandika omusomo ogwakadde kano abagalwa nsaba ose ekikoowe ekya bulijjo nga olaba oyingiza ekitangaala mu nnyindo ate nga ofulumya ekizikiza era mu nnyindo yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza kwata ku mutima gwo wuliriza enkuba y'omutima gwo buli lunaku buli woonaafuna akadde okusobola okubeera nga owuliriza enkuba y'omutima gwo kyekigenda okubeera nga kiyimusa amaanyi ag'omwoyo omutukuvu akutuddemu osobola okubeera nga wejjako olukonge ne tosi lyonna erizze limaalibwa eri omwoyo wo osobola okubeera nga weegagamula oggyeyo ekitangaala kyo ekikutuddemu omwagalwa tewali watudde ku sseŋŋendo eno tewali watudde mu butonzi atalina mwoyo guno naye ettosi lyetuzze twemaala mu bikolwa byaffe eby'emabega mu mayengo ag'okutya mu mayengo ago agatali bw'omu n'okwagala ge gazze nga gaziibikira ekitangaala kyaffe ne tusobola okubeera nga tutambulira ku mulongo waffe kitambo abaagalwa buli w'onaayimusa amaanyi go buli w'onaawuliriza omwoyo wo akutuddemu kijja kuyamba okusobola okubeera ng'ozuukusa omwoyo gwo ate odde ku ddemeezi erya kubeera nga weddeza obulamu bwo obutaggwaawo nga obuyambaza bunyama era nga oleeta eggulu ku nsi lye wajja okusobola okubeera ng'oleeta weewaawo olunaku olw'eggulo waliwo katonda omu eyakomentinze ku omusomo gwe bagezaako kulaba nga mbatangaaza ogwa atom okuviira ddala ku strings ezituddemu atom okutuukira ddala ku kitaffe oba SALONGO Mukasa ne mama Namukasa okukola omwenda ogukola obutonzi mu ngeri eno yakomentinze n'agamba nti jjajja Mukasa atudde mu bwa Ssewamala mu ngeri eno omwoyo wange yasobozesezza okusobola okubeera nga nagezezaako okubeera nga ntaapinga mu birowoozo eby'emyoyo egy'enjawulo lwaki balowooza nti nno Mukasa oba jjajja Mukasa atudde mu bwa Ssewamala ate nga mu bwa Ssewamala butuddemu mu soke oba mukitegeera so kyekindeese okubeera nga nnyinyonnyola olunaku olwaleero wano we wajja ekibuuzo ekya Kabaka Bulamu Mukasa Yani mu butonzi ŋŋenda kugezaako kulaba nga nkunnyonnyola ensonga eno nga nkozesa era akantu oba obuntu ze tuyita atoms oba kantu gwe bayita atom mu lunyaanyimbe okusobola okubeera nga otegeera olugendo lwaffe olw'omwoyo weewaawo jjukira obwakatonda butudde mu bw'omwenda nga muno mwe mutudde kitaffe Tonda ne maama Namugereka mwe mutudde omulongo ndawula nga ye proton omulongo obulamu nga ye neutron omulongo kitinda nga ye nucleus omulongo SALONGO abadde alina kubeera nucleus alina kubeera lubanga nsaba kunsonyiwa ku ekyo lubanga ye nucleus then electron
etandikira mu negative electron ye wannema then atindibwa n'afuna amagezi then nadda mu bwakitinda. Awo kye kikomekkereza obutonzi bwonna obukola obutonzi bwonna. Kati abo be bayita abatonzi omukaaga oba abalangira enkaaga. Era abalangira enkaaga kino kitegeeza nti abalangira bano basobola okubeera bakabaka mu myaliiro egy'enjawulo, era bonna bakabaka mu myaliiro egy'enjawulo. Nga newankubadde mu mwaliiro gwe tuliko akulira omwaliiro guno gwe tuliko ye Kabaka Bulamu, naye omwaliiro gwe tuddako agukulira ye Kabaka Mukasa. Oba kitegera? Kati abalangira bano omukaaga be batonda obwa Katonda. Y'ensonga lwaki nabasomesa mu musomo gwa ani mutonzi ani Katonda ne mbagamba Katonda akolebwa mutonzi. Y'ensonga lwaki mwawulidde mu bbaluwa ey'eggulo nga muwuliriza nti Ssaalongo Mukasa n'ayita bakatonda, era ne wabeerawo obukiiko bw'abakatonda ne batuula ku lw'okubeera nga bateesa ku mbeera eri ku Sseŋŋendo na Ttimba. Ndowooza mwakiwulidde mu bbaluwa ya Mukama waffe gye yatuwadde eggulo, oba mukitegera? So mu ngeri eno buno bwe bukulenge omusanvu obutudde mu nda yaffe. Naye ensonga lwaki abasamiza abasinga obungi bakonfyuzinga ne balowooza nti Kabaka Mukasa yatudde mu bwa Ssewamala kubanga ekitangaala ekyeru kye kikola kye tuyita musoke oba obwamusoke erangi omusanvu. Oba okitegera? Buli omu asobola okutuula era osobola okubeera nga omuzza mu kyeru. Kati nga ewaffe Mukama waffe Kiwanuka yatulaga nga avudde mu kkanzu emmyufu ngazze mu kkanzu enjeru. Oba mukitegera? So scholars abasinga obungi bakonfusinga ensonga eno eya spectrum okubeera nga yeereeta ekyeru ate nga Mukama waffe Mukasa atudde mu kyeru then n'atonda oba ne batondawo emibiri omusanvu gye tuyita obwamusoke. Lwaki aba atudde mu kyeru? Nti ye nannyini mubiri, era akakunizo kali kubeera nga tuyambaza ebirungo byaffe eby'obulongo bwaffe okubeera nga biyambala omubiri guno ogw'obwamukasa, kubanga omibiri gya Mukasa. Ensonga lwaki tumwebaza okubeera nga yatuwa ekirabo eky'emibiri n'obulongo. Kati akakunizo kali kudda mu ye, naye nga obwa Ssewamala butudde mu nsi ey'omukaaga, ke kakulenge ak'omukaaga. Kati wova kakulenge ak'omukaaga okudda kakulenge ak'omusanvu, awo osanga obulongo obw'omwenda bwenjogeddeko mu bbereberye obukuza obulongo omwenda obufaanagana mu ndaayo. Lubaale atudde ewaka, atudde mu ggwe wenna. Amayembe agatudde ewaka mu ssabo ly'ewammwe gatudde mu mmwe mwenna. Emisange egitudde mu luggya lw'ewammwe gitudde mu mmwe mwenna. Kati ayina okubeera nga akola amaanyi agatereeza omwenda ogubatuddemu, era gubeera obulongo bw'omwenda obutudde mu kakulenge ak'omusanvu. Akakulenge ak'omusanvu ke kayakaayakana ekitangaala ekya violet light oba kye tuyita akakobe ow'amazzi.
nga kino gwe muliro ogw'eddembe ogukulibwa mukama waffe Mukasa. Kati wano w'osanga omwenda gwonna, era wano we wali ku mutwe gwo oba kakulengekako omusanvu we wali obwawalusi. Obwawalusi butuddemu emyoyo gyonna omwenda. Oba kitegera? Emyoyo gino omwenda gyonna gitudde mu bwawalusi. Era gitudde waggulu w'omutwe gwo nga we watudde obulongo obwa omwenda gwo ogufuga omwenda ogutudde mu nnyama yo. Y'ensonga lwaki Lubaale yeekola yekka, tewali wasobola kumukola, kubanga ayina amagezi agatereeza omwenda ogutudde mu mwenda gwo atudde mu ndaayo. Y'ensonga lwaki mukuŋŋaanya amayengo ago ne gatuula kw'omu okusobola okubeera nga babawa ekifaananyi eky'okubeera nga mudda mu bumu, kubanga tuli mayengo gamu. Tekitegeeza nti nno toyina Lubaale. Kino tekitegeeza kubeera nga ofuna obujja eri munno kubanga ye Ssenkulu nti yayitibwako nti ye nti ayagala nnyo okusinga ggwe. Nedda, Lubaale tasosola. Lubaale atwagala kyenkanyi. Lubaale kwagala. Just ono abeera atuuliddwako ate abeera n'ebigezo bingi by'abeera tamanyi, nti mu kumusuuta n'okumuwaana ate abeera ali ku kigezo eky'okusobola okubeera nga azuula nti newankubadde ntuuliddwako naye nange nniŋŋanga abalala era kankole obuvunaanyizibwa bwange nsobole okubeera nga ntuukiriza ebyo Lubaale by'aŋŋamba. Kino kibeera kikwetaaga okubeera nga weefuga, okubeera nga odda mu nnamuziga y'omutima gwo, okubeera nga obeera mukama w'obulamu bwo, era kye kikusoboseza obutakozesa bubi amaanyi agabeera gakulwereddwa, kubanga nakyo kigezo ku ffe ffenna emyoyo. Obuteegulumiza n'okulowooza nti oli wa kitalo eri abalala, bo emizimu n'emisambwa n'eki bonna bajja kukugulumiza, bonna basangibwa mu ndaayo. Era y'ensonga lwaki w'obeera nga owulidde abatuulibwako akugamba omuzimu guyita mu bigere, ekitegeeza nti ali mu ndaayo. Ye tekiniki, oli universe, oli ttonde eya universe ennene, nga w'onaagamba nti ofunye maapu ya Uganda n'ogiteeka ewakaawo, ekitegeeza nti oyina ekitundutundu ekya Uganda etudde mu makaago, n'obutonzi bwe butyo we buli. Oli ttonde eri obutonzi bwonna. Oba okitegera? Kabaka Bulamu Mukasa y'oyo aba atudde mu bw'omunaana oba mu kakulenga ak'omunaana. Lwaki aba afuuka Kabaka Bulamu Mukasa? Nti Mukasa y'aba adda mu mitambo egy'obwakabaka. Kitegera? Naye abeera atambulira mu bwa bulamu Mukasa kubanga abeera avudde mu mwaliriro ogulimu amagombe. Y'ensonga lwaki abeera awangudde omutendera ogwo n'atuuka paka n'ava ku mutendera ogugattaganya omwenda gwonna ogumutuddemu, then n'adda ku mutendera ogw'omunaana. Abeera afuna obulamu obutaggwaawo. Y'ensonga lwaki aba atudde mu infinity letter ey'omunaana. Infinity letter eno yonna bonna abeera awangudde ekyo oba aba awangudde amagombe ayitibwa Kristo. Bulamu. Nange mulongo we naayita mu geeti eyo eyingiza mu nsi ey'okutaano oba eya Kabaka Mukasa. Bulamu Mukasa. Jjukira Mukasa ali mu gundi ey'omusanvu.
kati ono abeera Kabaka Bulamu Mukasa nti abeera atambula mu transition ey'okubeera nga ava mu mwaliiro ogw'emagombe azze mu mwaliiro ogwa bulamu. Ensonga lwaki ffenna tubeera tuweebwa tayita eyo. Kyova olaba nti ne Yesu yaweebwa nti Yesu bulamu. Naawe owangula ekyo bakuwa Yesu oba mulongo bulamu. Naye kubanga oli naye mulangira ku batonzi, y'ensonga lwaki ye asoosa kya bulamu then nazzaako Mukasa, kubanga mutonzi oba Katonda atonda obutonzi mu mwenda. Kitegera kati ate ffe tayita eyo esooka kumala kujja nga tumaze kuyogera obujjajja bwaffe oba omuzimu gwaffe, then ne tuteekako erya bulamu. Awo wooleetera oba wewajjira omusambwa gumanyikiddwa nga Bulamu Mukasa. Kitegera emabega nabasomesa emyayire 15, naye ako katono nnyo ku butonzi kye nabalaga, ate nga nakyo mwakyewuunyanga kigazi. Naye emyalire egy'obutonzi giri 352. Nziramu emyalire egy'obutonzi giri 352. Buli mwaliriro gukolebwa ennyimba 3. Oba kitegera ennyimba 3 kwe gukola kye tuyita dimensions 3. Era nga ennyimba zino zonna 352 wobeera nga ozigasse okitegera, wobeera nga ozigasse obeera ofuna ennyimba 3. Wobeera nga ogasse ennamba eno 352 ofuna ennamba 10 ekiraga obwa Ssalongo n'obwa Nalongo. Then okukubisaamu oba okudividingamu n'ofuna ennyimba mmeka eziri mu myaliiro 352 kibeera kivaamu ennyimba 110 muba muvaamu ennyimba 117 n'obutundutundu 3. Kati w'ogattaganya emu plus 7 kwe kufuna 9.333 ekiraga infinity, obutonzi obutakoma. Buli kintu kyonna kibalo. Kati olwaleero atudde mbwasse wamala, ate emyaliriro egiddako asobola okubeera nga mulala y'atudde mbwasse wamala. Bakama baffe bwe batyo we bagenda alternatinga mu mirimu gyabwe egy'emyoyo. Oba kitegera y'ensonga lwaki mwalire guddako agenda okubeera Kabaka, agenda kubeera Kabaka Mukasa. Oba kitegera. So kansubire nti musobodde okubeera nga mutegeera Bulamu Mukasa ajja atya, oba mukitegeera nti obeera owangudde amagombe, era Mukasa Bulamu aba atudde mu buli kinnoomu okubeera nga otandika omwaliriro ogw'obulamu ovudde mu mwaliriro ogw'amagombe. Kitegeeza nti amagombe gatukuziddwa, Walumbe atukuziddwa n'afuuka ekinene oba kinene. Bw'afuuka ekinene aba azudde amaanyi g'omwoyo gwe munene nga naawe ozuula obunene obw'amaanyi go ag'ettonde ly'ettukuvu erikola obutonzi bwonna, oba ozudde ekinene. Kyebisonga lwaki bamuyita kinene kyewanga, nti gwe kennyini walagira nti leka mbeerewo ne weetonda mu lubuto. Era omwoyo wo yakutonda. Era omwoyo wo yagamba nti leka tutonde omuntu mu kifaananyi kyaffe ne weetonda.
nsonga lwaki vampire tezeeraba mu ndabirwamu gwe weeraba mu ndabirwamu nti oyo ayogera ekigambo ekyo n'oba y'oyo gw'olaba mu ndabirwamu akulindiridde okusobola okubeera nga omuzuula nga weezuula. Everything is self-driven mu butonzi. Ekyo tekiri ku ggwe wekka, embwa naye ekiyina, ejjanzi likiyina, buli kimu kiyina Katonda waakyo akifaanana. Atonde eryo eritudde mu bwa kiwanuka aye nga butuddemu n'obwamusoke nga gwe muzimu ogwo ogukuzibwa okusobola okubeera nga gufuna amagezi agatudde mu ttonde ery'omwoyo. Oba okitegeera? Weewaawo. So njagadde okubeera nga nnambulira ku nsonga eno, era y'ensonga lwaki tolina kubeera nga weebuuza lwaki ogamba nti tetulina kusinza bakatonda balala ate ne tusinza lubaale, oba ne tubeera nga tusaba eri lubaale nti tali wabweru waffe. Nedda, tali wabweruwo, obeera osinza lubaale akutuddemu. Oba okitegeera? Weewaawo. Kale atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwe. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.